Eno y'ebbaluwa yange gye mpandiikidde omuyimbi Daudi Mugema. Leero nga lumu Mugulansigo wa 2024 ku ssaawa 7:30 ekiro mu Mattansejjere. Mukwano gwaffe Daudi Mugema nga nsuze emboyana n'otulo twasoose okunsiba amamiima, naye ate ekyaddiridde kwe kutwebaka amavumira nti bwe ndowoozezza ku bulumi bw'oyitamu kitawe obukumalako akamwenyu. Nsumagiriza nti nenzirawo ne tunziba ne nnebaka, laba ate bwe ziwammatula ne zireeta ekirooto, ngenza okusisimuka nga nze nambunye ebiyenge. Ekirooto kyakunnengezza oli ku siteegi ng'otaddemu kali akayimba nti Katonda w'abanaku teyebaka atyo, ssebo nze omu ku babadde mu kubiibya. Naye ate bwe nakyuse gye nakubya amaaso kwe kulaba ng'okyuse mu ddoboozi mpola nga bw'otutemyako bw'oti nti obulumi nga bunzita mikwano. Wakati munnange nga ndi mu kirooto, engeri munnoowo gye siri muyimbi, nze mbeera neetontomera byange, mbadde wala n'ennwana nkutuuke, wabula mbadde nkutuukako bwe nti laba ate bwe nsisimuka ne nva mu kirooto. Munnange bwe nsisimuse bwe nti konze munnange kambako ekkalaamu, osanga yenna mmalirayo ekirooto. Nze Maseruka the poet, omutontomi, omuwandiisi era omuzira mu bazira. Wabula kino tekiibe kitontome, nsazeewo mpandiika ebbaluwa ey'engeri eno oba oliawo yenna mmalirayo ekirooto. Sooka okwebaza Katonda akukuumye, akyakuwadde obulamu wadde bulimu obukosefu, ate era y'omu n'akuwa ttalanta empalabanyiza n'onzinda mu kirooto. Daudi Mugema, ntolobeza ekkalaamu nga bwe nkusaasira obukosefu obukutawaanya, era wakati mu ssaala gye nfukumudde eno ku ssaawa 7:30 ndaajanidde Katonda omuyinza omukono gwe teguyimpa wala, avumule awakyalemye okuvumuka. Nga bwe ntwala omuyimbi yenna mu ggwanga, ebiro byo mbiraba nga bya muwendo kuba obubaka bungi obuyitira mu bayimbi, ng'ate eno bwe mutuuta zi situresi. Wadde tondabangako naye nze nga nkuwulira, nkumanyi ng'omusajja omugumu azze atuyiyiza obuyimba, kye nsuubira nti kyakutwalira akaseera n'okkiriza otugabanyize ku ddoboozi. Wadde obukosefu bwakujja ku siteegi, nze nkimanyi obuvumu obusinga weewaawo amaziga gabaawo mu kiro eyo, naye obudde olukya essanyu nga lijja. Ng'enkuba bwetonya n'ekya neeyabulira, nsaba n'obulumi obukubbako akamwenyu, Katonda atutaase bukuleke mukwano. Kale singa mbadde n'obuyinza, obwo obulwadde obukubbako akaseko ako singa mbusuna nga myumyula nti bwe bwetakkuluza n'embusuna eŋŋuumi. David ku ssaawa zino 7:30 ng'abeebase bonna bali mu kuloota nga waggulu emmunyenye zaaka, nfukamidde nga nsaba atukuuma oyo omujjanjabi asingayo okuvumula ayongere Akussuuse obukosefu. Nfumiintiriza ku bulumi bw'ozooyitamu okuva luwava emabega w'emitayimbwa, okusoomoozebwa n'embeera gy'olimu kati, ne neeyongera okwegayira Katonda Kitaffe akufisirizeewo ekisa ekivumuzi otereere munnaffe odde ku siteegi. Musajja wo nno nze atalina buyinza nti oba ndi musawo nkuvumule nti ndaajanira Katonda aluŋŋamya abasawo abakukolako n'eddagala likozesebwa liteekeko ekisa ekiwonya, akuvumbevumba ebiwundu ebirabika n'ebitalabika, oba oliawo eby'omubiri n'eby'omwoyo, otera owona otuyiiza obuyimba. Nsaba nnyo ayongere okugabirira mikwano gyo gyonna emidduukirize mu kaseera ak'okusoomoozebwa nga kano, ate era atwongere omwoyo gw'okuyambagana n'okudduukirira bannaffe nga bali mu kusoomoozebwa, tuleme kuddanga mu kugereesa nti ekyatta omwami nakimanya, nti bwe wamanya wakolawo ki. Daudi Mugema, saagadde nkuwandiikire bingi akageri gy'oli omukosefu, wabula nkusaba oleme kuggwamu ssuubi. Katonda omuvumuzi waali okuluŋŋamya abasawo b'otuukirira n'okusaggula obugabirizi okuva mu nsonda ez'enjawulo. Era nange Katonda bw'ampa obusobozi obulungi, tulijja ne tukukyalirako eyo. Nsaba Katonda avumule endwadde ekubbako akamwenyu, era n'obulamu bwa butegulemu emisanvu, oddemu sseruganda ofune ku kamwenyu. Nze Maseruka the poet.